ne Juliana yaliyo ne batugamba nti omukulu ono ayagala nono amanne baganda yo musajja ono si mwangu Juliana omukolo gulaba yali abayimbira ekkomutali yali akyali mutonotono nga tannagejja oli asembe eyo mita Victoria bera siyato Victoria Mukasandoza bera siyato eyo kati ono mita Seruwaji ono nabera mu America oli Atlanta Georgia jabera wakati awo mita Flex Kabuye oni Christopher Thomas nga tannatabuka nga akyali kugamba kuba omwana ono yamwogerera bingi ono Bridget namutala abeera California omukolo ogwo nga tukuyite bakwogereza nga neno tannajjayo nga bikyali byalugambo mu maaso eyo kati munnange oli wa mita ambasada abbe walusimbi awabasama eyo so nange ne mbekubisa nab'ekifaananyi abo abantu boolaba twali mu America ne nzijja nga mbigoberera kati ono omwana bamuyita Kisemba Akiki abeera Boston yakulira abatolo n'agamba naye omwana ono tajja kusobola musajja ono mu America omuddugavu abeera Missouri ku kibuga St. Louis kubanga musajja muzibu era mpaka lwe byali mu embaga yali 2013 ne bigwa 2013 nga komuntu alagamba nkoze ebintu bingi tulege ku dope dance eyo eyasanyusiza abantu komuntu alina mwannyina otegede owa irwa salizanzibar bali ya sente mbo bapangisiza nyinyi number chatted tulage kumkuru wewe sasa gamba yes sente zazidia ne angel ndo zagamba ndo gwe nafuna chicho chicho ali hamdulillah kama wewe bali kubuga tulaga bakuru abo nti ebyambalo byayambadde ne bambali drabidi ebyambalo Nako zinoza basiba mbyalani kubanga baina bebasuka katula bachino chiliko minsezi rwasa chiliko minister rwasa buli omwa erinya atadde kulya munne ojuka chabamba le chamaruni abula katwa karasa byo nabikoze kozi yagamba yakora ndakati ali abula buli bulamu kulumya ndoze eri je yave kulumya bayaye kulumya bali eri ne ye mama abana tomulumya nyo kati ekirala Bebe abadde ku koti emachi ndiyengo omulamuzi asalawo nti kafero tajja kuzikibwa ku lwokutaano. Bwe twafulumya koti nyireyo embeera gye nalabye yanakuwazizzaamu nti bayise abaana ba kafero mwenna n'abasuubira nti muli baana n'abakaayana nti babaleke ebbali temwawaba mwenna bagenda bakebera. Ne bali baddemu babakebera abagambibwa nti be batuufu baswazi ne babadde ne bannagawa. Ani asasula? Estate of kafero. Ebintu bya kafero bijja kuva mu ssente. Omulamuzi yakigambye bulungi. Nibwo twafulumye Joseph Mugerwa afana nyoka feru mto wa kafe ate waliwo omwana yaze nti nange ndi wa kafe oligo tulaga bulijjo namuga tutawaje omwana nagamba banange oyo nze kati nze yoko zete wabula neye bazanyo bukedde kubanga finally baagambye loya luzigi nenende abali kusaidia abana baba naye ajiba mukebera banange nze okunkebera okukebiza chimala kubanga ndi wa kafe ero ulira babwe byabadde yeye agamba ne mu muzala uyu umwogera ko ujo anze sina buzibu je tulaga tugena mu dini e wene muletanga wa waka sina buzibu nange mba muanda ya ngamba nti nagamba era nzichukiro nako twasemba yo bela ni muzalai rwa kubiri na mzeno na mwina mgamba tata na ngamba atompita tata kuja kunga bamazo kuja ko msai na ate fetuli msai gwa mwenti ngamba ntompita tata toze kuyomba uboze kuyombera mu kamera yange soko neso nyu size kuyombera tata ndikuzuza mwe ndikato ntonjogira mu kamera yange mvako amasebo wechitiwa nzana janga mwana wa kafero wengendo tambula omusai gwa Steven Kasolo muntu kufopo tukeria gamenti nzendi muchi Mwana. Omusayi kwa kasolo okukirizamu. Omusayi kwa kasolo okukirizamu ntya. Gwe kuba kusikula kusima mu. Ejo kisoroka kubanga wedi. Bwe wali ul enkayana omugenzi yajja. Tuba ko bitukola nzira ye. Omusayi no mwana we no mukyala. Full stop ekyo kyenyeza okugamba. Bwana abawo ekyetaagisa kyonna. Fe records tuzina. Katinga olabi tata mugerwa katata mugerwa wanane gana sawazineno kagamatsi mwana akaferanga sindikizanga omulaye mu kamera
nanga manti vayo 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 kati yo muganda wa tata naye atenze nyo bukaka funti ndi mwana wa tangi kati wanatandika okungo balero ananza aloyo jebuja ndi wanabazo de ndi mwana wa kafero kubango lanzi wengena amza imsa kisemakula nsolo muita anti tata nanzira muntu wanji mwana wange le muzeyi mugero chewo chimuita ye munyini chilagane ku maso genti chiva ku mutima tachiagala luzikagambya ta agambi bagenda kuba nange banga tako banzije ko musayi era bagenda kutaka ku listi yabana ba kafero banzije ko musayi era ne bazavuke de chenkole de chonacho na mzee sebu yakatonda akuyambe kubato bakubagwe zinaina tambulanga bulichimu kyagana Olugambo mchenchanga luwagiddu. Essex Family Hardware Limited tusangwa wakiso ku Wakiso District Road Masogo Musikiti. Esimu noti msambu msambu bili tane mumu nana tane musatu noti msambu noti noti satu nya tano nya. Leleko ugagabu wa mwana wo mumutwegwe ngomleta kuchiria ndongo.